Teka teka yo kugaba ndagamuntu yatandika mwaka gwa 2014 wano mu ggwanga era bazifuna omwaka ogozigwako mwaka guno oluvannyuma lw'emyaka 10. Nire egamba oluvannyuma lw'emyaka 10 biba bikyuse nga y'ensonga lwaki ndagamuntu zirina okuzibwa obuggya ate nga ku mulundi guno zongeddwako okunywezebwa mu ndabika nga kizibu omuntu ogikyupula. Endagamuntu ezisooka okuggwako zigenda kuggwawo mu August. Naye tukola buli kimu okulaba. Tututandika nga tezinnatandika kukola ki kuggwako. Wabula babadde bafuna okulisibwa okuva ku nsonga ez'enjawulo naye ku luno bakakasizza nti beetegese bulungi okutandika n'omwezi ogujja okusinziira kwakulira ekitongole kino Rosemary Kisembo. Okwewandiisa kw'ekikungu n'okuzza obuggya endagamuntu kwali kwa kutandika guno omwezi ogw'omukaaga olusooka. Naye olw'embeera ze twali tetwetegekedde tekyasoboka. Naye byonna bikolebwa okulaba nti omwezi gw'omusanvu nga guggwa eno exercise oba kuno okwewandiisa kujja kutandika. Kire egambo olw'okuba eggwanga lirina okwetegekera akalulu ka 2026 ate nga ndagamuntu kimu ku biwandiiko ebikulu ddala egenda kola kyonna ekisoboka okulaba nga ndagamuntu zifulumira mu kaseera akatuufu obutateganya nteekateeka y'akakiiko k'ebyokulonda. Gavumenti ekikwasaganyizza ng'emanyi nti waliwo kaadi ezigenda eziggwako era waliwo ebiina okukolebwa nga nga process ya electro process roadmap betuino okuwamu input biina okukolebwa. Nire egamba okuwandiisa abantu n'okuzza obuggya ebibakwatako kikulu nnyo mu kukuuma ebiwandiiko by'eggwanga era n'okakasa nti bannansi balina ebiwandiiko ebyetaagisibwa okufuna obuweereza bwe beetaaga. Mu 2014 mujja kunsobola kunsonyiwa omwaka gunneme okwogera mu Luganda. Okwewandiisa okw'ekikungu ng'okwo kwakolebwa mu myezi ena era kyeva gavumenti ne Ministry of Internal Affairs ne NIRA tukikakasa nti tujja kusobola kukola byonna ebisoboka wadde tugenda kutandika kikeremu katono. Wabula bano bategeezezza abo bonna abawe ebibakwatako ebikyamu ate ne baagala okubikyusa oluvannyuma beetegeka okusasula 300,000 okufuna obuweereza buno. N'otugamba banzaala mu mwaka gundi ate n'okomawo n'ogamba ate ng'okyali soba oli sound mind n'ogamba nti nedda. Okay, toyagala kugamba nti walimba naye neekyusizzaamu kandemu okukozesa ebigambo ebibi nga neekyusizzaamu ate kati banzaala guno ojja kusasula 300,000. Abadde Nakibuule Carol akusaki.